omanyi oluwa wagamba mbu kidi kiditi oyimbo zina luleke mbu oyimbo zina luleke kati byezina ani anaabizina byezina byange byezina binyumira mmwe ani anaabizina ndeko zina nyimbe oba ndeko okuyimba nzine okalabyako kano bakayite mpesi esebo empesti echi mboyimbo zina ataka wamba okitegeera bakayita batyako baka tuba mboyimbo zina chaini jikulage eyo chaini master wa mazina Oh, just